okutandikira musaza busujju omwami wa Kabaka owesaza busujju Kasujju byekwaso maaka jingo Kaberengo owookubiri aguddewo omusomo ogw'ebyobulamu mu baami ba Kabaka mu busujju ogukwata ku kugaba omusaayi n'okusaba abantu b'e busujju buli omu atwala obuvunaanyizibwa okugaba omusaayi okuyamba abalwadde abagwetaaga. Omusomo guno gwategekeddwa ekitongole kya Kabaka Foundation nga kiri wamu ne Uganda Blood Transfusion Services na Uganda Red Cross Society nga gwetabiddwamu abakulembeze mu ssaza busujju okuli abaami ba Kabaka omukiise mu lukiiko lwa Buganda akiikirira busujju n'abakulembeze mu gavumenti eya wakati era nga guyindira ku mbuga y'essaza busujju emwera. Kasujju byekwaso jingo maka Kaberengo owookubiri agamba nti enteekateeka y'okugaba omusaayi nnungi nnyo olw'ensonga nti naye baali bamutaddeko eccupa ezisukka mu 20 nga singa tewaaliwo bagugaba yandifudde. Ndi omu ku baagabana mu birabo by'okufuna by'abagaba omusaayi. Nze mbuto bwange nafuna minisitule y'omusaayi 26 okuva mu buto yesowaki bamutya byekwaso era singa tebaagabanga musaayi teriyo bagaba musaayi nandibadde nafadda naye mukulu ndagala. Tika macho gawo musayi ngira kugira kyogerera ko nyo ngira kirabanga busujju tubera nambemu musaza kochi polisi yeraka yekutta abantu batano okuva ku kyalo kyebyenkende ekibale kyalulangira okujiyambako ku muyiggo gweriko gw'abantu ababiri ababuzeo n'ensimbi obukadde 12 omusasu wa fesozi sechimpirwazi yaline bikirawo. Polisi bekutte kuliko kisaache nga musawa kinansi n'mutanu wetamale n'abala basatu kubigambibwa nti waliwo omuvubuka ategere kiseeko erya Alex nga muvuzi wa boda boda okuva ekyotera sakola omukyala nga enamaganda Silivia ng'onona abadde musuubuzi wa byannyanja ng'akolagane wamu ne Jamila Nakayiwa okuva mu bitundu ebyekalangala nga kigambibwa nti bano badde bayise mu bitundu bino okutuuka mu bitundu by'e Tanzania gye basuubula ebyennyanja kyokka bwe baalusa ku kyalo kino eky'ebyenkene emitundu eky'ekibaale mbonala banga Alex nina maganda bayingira ewo musawo ono kisaache ow'ekinnansi era yagenze okuyamuka balajana nnyo yekwe kudduka ne yekwe kamukasiko n'ategera nti bantu babadde bamaze okusaddaakibwa ngera badde bagenda kubookya kubalya bwati era yadduse emizina n'akola alipoota ku poliisi ey'ekibaale olwo poliisi ey'ekibaale n'etumya eye Rakai ng'eno yazze ng'ekulembeddwamu DPC Kananula Joshua ne baaza ekitundu kyonna era ne bakwata abantu bano bataano ogendo baso yakajojojwa ibibuzo wabula Nakayiwa Jamima ategezeza ti emilioni ze 12 zibagenze nabo nti kirekanga n'omusawo ekinansi yazigabanyeeko era nga kati batandise okunonyereza ku nsonga eno kwa CBS FM radio bujajja nze sose chimpirwazi Rakai. Musaza Buddu abavuzi ba boda boda mu town council ye Butenga e Bukoma Nsimbi bakakanye ku mutimu oluvannyuma lw'abakulembeze mu kitundu kino okozesa ebyuma biwetiye ne basawo ebifo ebigambibwa nti ibadde byekwekobwamu abatemu ku luguudo lw'e Kabiji. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior ali Bukoma Nsimbi. Oluvannyuma lw'abatemu abateega mu nabya bufuzi ntale saamu ne bamutemulira mu kasenyi akawula Kabiji n'ekibuga kye Butenga. Ero mulambo gwe ne bagusuula mu kabira akamu mu kitundu ekyo bo ne bakuliita ne pikipiki ye aba boda boda be Kabiji wamu n'abe Butenga baddukira ewa kansala wa Butenga Town Council ku lukiiko lwa district nga bamusaba asala amagezi ebifo ebiziyivu ku luguudo lwa Kabiji Butenga bisayibwewo kuba kigambibwa nti abatemu abatantale saamu omwo mwe beekweka bwatyo kansala oyo kwe kusala amagezi era ekimotoka ekyerula amakubo kikedde kugenda ku luguudo olwo naddala mu kifo kyennyini we battira ntale saamu ne kyerulawo obubira bwonna n'ako omwasuulibwa omulambo gwe ne kasaayibwawo Saalongo bamulanga kifaluuku wamu ne Nuludini nga bano bakulembeze ba boda boda e Butenga bategeezezza nti kati bafunye ku buweerero kuba balengera bulungi gye balaga era ne basaba ekikolwa ekyo kikolebwe ne ku makubo amalala basobole okuvuga ewatali kweraliikirira. Bano basiimye nnyo ekikoleddwa ne basaba abakulembeze abalala nabo bakirabireko wabula bakansala abava mu Butenga Town Council basuubiza nti n'oluguudo lwennyini olwa Butenga Kabiji nalwo lwakukolebwa ebyentambula byongere okutereera ku CBS FM ey'obujajja n'atasingwa Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukoma Nsimbi.
Ate musaza kyaggwa abakulembeze mu kibuga Lugazi mu district ye Buyikwe bakyomedde abatuuze mu kibuga kino olw'akasasiro asulibwa mu kitundu kino aviiriddeko obulwadde obuva ku bukyafu okweyongera ennyo. Bano nga bakulembeddwa mu tawuni kiraka w'ekibuga kino Katunda Mukulu. Bino babyogedde bali ku kitebe kya munisipaali eno mu lukiiko n'abakungu okuva mu minisitule y'ebyettaka wamu n'ebizimbe n'enkulaakulana y'ebibuga bw'abadde bazze okubanjulira enteekateeka namutayika egenda okuyambako okulwanyisa kasasiro mu kibuga. Tawuni kiraka Katunda Mukulu ategeezezza nti kyennyamiza nti mu kiseera kino n'enguudo empya ezaakakolebwa zonna zijjudde kasasiro kyokka nga waliwo ebifo ebimanyiddwa kasasiro w'alina okuteekebwa. Na hiyo katechizwe chiriko kasasuru buvera ngate wana wana kumara miara na hizo na zijude kasasuru katao tute kwa kwe chusamu ndooza yafe mkasasuru jo creating eranswa kumukisa ndooza echisera chija kutuke chirunji na hiyo antandikirero nja kusabo muntu otandiko kulaba anti oinaka vera obo oinaka dea obo ina dustbin kunjuyo. Na Nteza Maria Mwesi jenga mkungu okuva mu ministry ategeze zanti mu kiseera kino ministry yabwe eri mukawefubo okulaba nga eyamba ebibuga byonna ebiri mu kuganyulwa mu nteekateeka eyamba ebibuga ebikyakula eya Uganda Support to Municipal Infrastructure Development Program okulaba nga birwanyisa kasasiro. John Bosco Aseyanga ye meya w'ekibuga kye Lugazi ategeze zanti mu nteekateeka eno bakwongera ensimbi mu kuyola kasasiro okuzimba obusobozi mu bakozi n'okukunga abatuuze ku nkwata ya kasasiro. Kuongera manyi mwebyo ebitusobozesa okuyola kasasiro mwebyo nga mwemuli okuongera musente renso nga twetaaga amafuta okuongera emotoka ezikozesebwa zezo zetubadde tutalina kati weziri okuongera obukozi capacity mu bakozi okuongera mu amanyi so tulowooza nti ebyo ebisatu ebyo capacity building we mala kutekebwa mu nkolera nitujikolako and then tuba tuzza ku sensitizing the community. Musaza Bulemeza akulira ekitongole ekyoperation Health Creation General Salim Saleh Kalebwa Kandwa naho atabukidde abakungu mu bitongole bya government ebiremereddwa okuteekesa mu nkola endagaano ezikolebwa okukwasizaako abantu ba bulijjo okukulaakulana. Jeno Salim Saleh Kalebwa Kandwa naho abadde ku kyalo Kirema Mugombola Essemuto mu district ye Nakaseke mu nsinkano n'abamu ku bakulembeze ba ministry okuli ey'ebyobusuubuzi amakolero n'obwegasi ey'ebyamasannyalaze eya government ez'ebitundu wamu n'aba Uganda Cooperative Alliance n'agamba nti government yazimbayo ekyuma ky'emmwanyi kyokka tekikozeseddwa kuyamba bantu ba bulijjo. Abamu ku beegasi mu kitundu ekyo basoose kutegeeza Saleh obuzibu bwe balimu mu byenfuna amasannyalaze agasusse okubaaga obuseere okubulwa ensimbi ez'entandikwa n'ebirala ebibalemesezza okwekulaakulanya ne bamaliriza nga baddukidde mu bantu ababadondola n'obutateeka mutindo ku mmwanyi zaabwe. Jeno Salim Saleh Kalebwa Kandwa naho mu ngeri yemu bano abadde abasakidde obuyambi okuva mu banka ez'ebyobusuubuzi ku magoba ga bitundu 10 ku 10 omwaka kyokera kino Geraldine Salio Mutesteso omukulu mu ministry ey'ebyobusuubuzi akiwakanyiza nga agamba nsi kya kuyambako balimi. Bwenaba nga basobola okukako wansi bw'omanya omuliro gw'okumeera wansi nze mukama wange nkya Katonda nze naluwanye nemba furira sente ku 10% pa iya batuyambe bakeko wansi ku 6% linako nze nwanye nenkwana bano manyi Stanbic yali banka yange nali ndi wange ne bajingo bamu mujukira bulungi abaliwo yes so, mbakonvisize ku sente zino za economic enterprise restart fund yes mbega iri de mutandikire kuvuma buno omuntu ali kuchuma no mwa sente at 10% pa iya that is mukama wange bakigezeeko bajjako mawo bakubuulire bakugambe nti cost of money tulemesezza. Kyokka Jeno Salim Saleh Kalebwa Kandwa naho era agambye nti gavumenti ezzeekola endagaano n'ebibiina by'obwegassi ebyenjawulo kyokka nti abamu ku bakungu mu bitongole bya gavumenti ne baziremesa okukola nga kireetedde abantu abamu okulemera mu bwavu abamu ne bafiirizibwa mu katale. Kyokka Geraldine Salio Mutesteso omukulu mu minisitule y'ebyobusuubuzi era akalambidde nti gavumenti weneba yakwasizaako beegassi mu ngeri ennambulukufu ebaddizeewo bbanka yaabwe ey'obwegassi eyawamu eya Cooperative Bank nga eno ejja okuyamba ko bano okwejja mu bizibu byonna byebeesangamu. Agenda ya Cooperative Bank bwe naji presenting ewa bakama bange ne bagamba okay bwe oyina concept paper gitandikewo
Nenga sina sente, nga mwamanyi ntino ndi underfunded, ya wali yoga meti njiza na ukuduke emisinde. Nedda, ndi nabaluwa njira sija kuduka nja gumambeo. Ate chidi mu cooperative bank wano Kenya, chea kola, era it is the biggest cooperative bank in Africa. Ngekwata buli mulimi wali, mumbela ye, ewa wa soksi, oba wa amata, musaizi ye ne mche ngekwata nekuwa product ekolachi, ekujamu. Senkulu wa Uganda Cooperative Alliance Ivan Yansimwe asinzidde mu nsisinkano eno ne General Salim Saleh bwankandwa naho ng'era muto wa President Yoweri Museveni n'asaba ebitongole bya gavumenti byogeze olulimi lumu okutumbula emisomo mu bantu ba bulijjo n'okwongera okubakwasizaako mu byentandikwa. Toyinza kugamba nti tusupportinge cooperatives nga totaddemu resources. Kyagala sente zigende mu cooperative department ne ministry of trade. Kugamba, bateka mine mu cooperative. Minister of local government iriwani. Local government yasara wanti balete bine vyuma, bali wabalimi. Ate minister of energy, yo story iri different. Ate government emu. Government eyogere orulimi rumu. Musaza Busiro abakulembeze b'Obwakabaka mu ggombolola ya Mumyuka wa Kiso bakukulumidde abantu abaganidde mu ntoba zero omwami wa Kabaka atwala eggombolola ya Mumyuka wa Kiso akiriza mu kibi Serunjoji n'alayira nti bagenda kukola kyonna ekisoboka balabe ng'ekiragiro ky'omutanda ku butonde bw'ensi kitambuzibwa mu masomero ne mu masinzizo. Omusasi wa Fesalo Ngokauma Masembe abaddewo ng'okutwako nkumula. Mumyuka akiriza Serunjoji mu kibi abadde mu lukiiko olutudde wano ku ggombolola. Nategeeza nti ensonga ya obutonde bw'ensi nkulu nnyo kakati bwe tutuuse mu Bwakabaka bwa Buganda. Era nategeeza nti enteekateeka ey'omugundu ku butonde bw'ensi egenda kusooka kunnyiikirira ku kulaba nti buli muntu afaayo okulaba nti asimba emiti. Tetuyinza kwerabirayo ebifo ebisinga obukulu gamba nga amasinzizo, amasomero n'ebifo ebyo bye tulaba nti ekifo ekyo abantu bakyettanira nnyo naddala mu biseera eby'eggandaalo nga basobola okutuulako awo ne babeera awo nga banyumirwa akawewo kubanga buli awabeera emiti nga gigumidde bulungi n'embeera yaawo ebeera ya bulamu bulungi. N'olwekyo tukubiriza abantu bonna mu kitundu ky'eggombolola kino Mumyuka wa Kiso okusobola okulaba nga beekenneenya nnyo ensonga eno wawe tusobola okuteeka emiti kubanga nga tukubirizibwa omukyala Vickman Proskovia okuva kusaza twafuna ekitongole ekyeyama okutuwa emiti gyonna egy'ebika byonna kagibe gya bibala kagibe emiti egy'ekikulu ekirala kasita gibanga sikali tunso oba payini kale twagala okulaba nti tutwala omukisa guno ogwa ogututeereddwawo okulaba nga tuddaabulula ebitundu byaffe nga tubizza bujja nga tusimba emiti mu buli mbeera zonna aweetaagisa. Kulwacha basa kama Masembe wano ewa Kiso. Musaza Maogola omuvulumuzi w'emmotoka z'empaka Aine Godfrey Kaguta Sodo wamu n'ab'ebyokwerinda balabudde bannamawogola beewala okulundira ebisolo byabwe mu kkubo wamu n'abaana okuzannyirangamu okwewala okutomerwa mmotoka z'empaka ezitegekeddwa mu kitundu ekyo. Ku Sande eno mu kitundu ky'Essemba bule naddala ku byalo kyabi kyabaliisa Mbuye Nsese Lugusulu ne Serinya wategekereddwayo emmotoka z'empaka eza SMS bwera kyalengirala eza laundi ey'okutaano ku kalenda ya NRC ezigenda okutolontokera mu bitundu ebyo. Omu ku bategeseera nga muvulumuzi wa motoka zino Aine Godfrey Kaguta Sodo agambye nti emmotoka zino nnungi bwe zijja mu kitundu kubanga zongera ku byenfuna n'ennyingiza ey'abantu naye nga kijja kuba kibi nga waliwo omuntu oba ekisolo kyonna ekitomeddwa motoka n'asaba abantu okwekuuma n'ebisolo byabwe. Senga ba chabe ba senda buli kwa chifunye mwa kasini kito agara teli chilara echo kubiri mkuma habana emoro kezo nze enyingi la mmoro mba nonya paints nga bubogeti nobo kuma jamu wale narifo poro mwanyi na miliyamu yari kukua na kukula jamu kasawa kumonaba nze amaso katulina wali msawa na kukula bende kumanga kwa kukula bende mworo kifo kukuli so mba nabaya so mkuma habana abobu gari abomo yaka kumanga eze mbuja ze kiri mzo na si zamwe za minister of works. Minister of works ya tuwe barua na etu kiliza kuruna kuruwa sande kuvuga mchavi, chabaresa, birembo, mbuya, bisheshe, kusuru, feirasia, mpaka eserinya. Ninoru sanobo mfitomera, huwa kuna moloka yangu.
akulira polisi ya Sembabule iduja basi nas Abudu Nasa agambye nti Sembabule waliyo mpira gw'empaka za masaza eriye motoka z'empaka wamu n'ebivulu bwatyo nasaba abantu bekuume nga baggala enju zaabwe n'ebisolo byabwe babikuumire eka. Mbasaba nga mugenda okutambula okujja muvuge bulungi ebidduka ate mba muve ewammwe muggale bulungi amayumba gammwe kubanga bwe mujja kulowooza nti ngese ennyumba sirigadde bulungi ojja kusanga ebintu babituka n'ekirala ebisolo byammwe mufeeyo okubeera nga temubiteeka mu luguudo mujjukire emmotoka ku luno honorable zaleese eziri ku kalenda ya Uganda bagenda kuvuga nga balwanirira bubonero jjukira ku luli baali bavugamu buki kati omusajja ajja kuto mera tagenda kupakinga agenda kweyongerayo nga yanoonya buki temusalasala. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladi ey'obujjajja.